Okusema teka wa Uganda, singa omuntu abana okwemulugunya kwonna okwekuusa ku byokulonda, aweebwa ennaku 15 okugenda mu kkooti era nga zino ziggwako olwaleero. Kyokka nga Ssaabalamuzi w'eggwanga erya Uganda, ssemateeka y'omwami w'obuyinza okukkiriza okwemulugunya kuno okuba kuleeteddwa ng'asinziira ku mbeera eba eriwo era nga muno ekibiina ki National Unity Platform mwe kyayise. Kubanga tubadde n'endowooza za mirundi ebiri okuva mu bawagizi baffe, bakulembeze baffe, bammemba naki, abamu nga bagamba nti ate mugenda mu kkooti, banayogenda mu kkooti kumala budde, kubanga olwedde kkooti kimanyi ngeri gye zinaasalawo nti ate kiba kyakuggumiza mwami Museveni kumuwa legitimasi ekitali kirungi naki. Abalala bo nga bagamba nti tugende mu kkooti tuwanike obuziina bwa gavumenti eno, kirabike mu lwatu tukatambula katya obubbi obw'enkukunala nakino ebirala. So endowooza zino zombi zibaa Ssaabalamuzi constitution yabumu obuyinza okukyusaamu singa wabaawo obwetaavu. So olw'ensonga ezo yeze yalabye n'akozesa obuyinza bwe n'agamba bajje ku lwabbalaza. Olwaleero minisita w'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga Judith Nabakooba bw'abadde ayogerako eri bannamawulire aliko ebiragiro byayisizza okuva mu ofiisi ya Ssaabalamuzi ku bantu abatwala okwemulugunya mu kkooti okwekuusa ku byokulonda. Kkooti yavuddeyo n'ebiragiro ebinoggobererwa ng'abantu batuteyo okwemulugunya mu makkooti ag'enjawulo mu ggwanga. Ebiragiro ebyo ebitajja kukkiriza mujjuzo abantu bangi kubanga bagenda mu kkooti. N'olwekyo tusaba ebiragiro kkooti bye yataddewo tubiteekemu ekitiibwa. Bw'abuuziddwa obanga kino kireeteddwa okutangira bawagizi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu eyavuganya ku ky'obukulembeze bw'eggwanga mu kalulu vaawo mpitewo akanaatera okukomekkerezebwa akageri enkya gy'asuubirwa okuleeta okwemulugunya kwe mu kkooti ng'awakanya ebyo ebyava mu kulonda bw'ati Nabakooba bw'atuzeemu. N'olwekyo tetwagala tukitunuulire nti olw'okuba gundi agenda mu kkooti era kye bavudde bakiteekawo. Kiteekeddwawo okulaba nti ebiragiro bigobererwa ebya COVID n'okulaba nti n'abantu abatera okugenda mu kkooti olw'okuba baagala okuwerekera abantu baabwe aba bagenze mu kkooti obutagwa mu nsobi. Kubanga bwe bagamba nti abantu batono, mwene mwekunga mugende bangi mu kkooti singa wabeerawo ekizibu oba ne mukwatirwayo ate mugambe nti tetwabalabudde. Bw'atyo awadde bannayuganda amagezi okukozesa emikutu gy'amawulire okugoberera ebyo ebinaava mu nsonga zaabo ababa batutte okwemulugunya mu kkooti wabula beewale okugenda mu kkooti okuzza emisango oboolyawo. Okusinziira ku Nabakooba, kino kigendereddwamu okulaba nga COVID-19 teyeeyongera kusaasaana nga bwe kirabiddwa mu biseera by'okunoonya akalulu mu bitundu ebitali bimu. N'olwekyo tusaba ebiragiro kkooti bye yataddewo tubiteekemu ekitiibwa, tumanye nti bigenderera kukuuma bannayuganda nakulaba nti ebiragiro bya COVID-19 biteekebwa mu nkola. Abakwatibwako be bajja okukkirizibwa abalamu inzo birindira ku mikutu gy'amawulire. Mu ngeri y'emu, minisita atangazizza ku batiisatiisa nti eggwanga ligenda kuba ku muggalo nga kino kiddiridde engambo ezibadde zibungeesebwa n'ebiwandiiko ebize bitambuzibwa nti wakati w'ennaku z'omwezi 3 nenga 7 omwezi ogw'okubiri tejja kuba kukola ng'eggwanga lyakuba ku muggalo. Aba batambuza ebigambo ebyo banoonya kumenya mateeka era tubalabula nti ebitongole by'okwerinda amawulire ago bigafunye era bigalondoola. N'olwekyo tusaba bannayuganda muleme kutya, oli bw'ajja ng'akutiisatiisa oba mu takisi oba mu kifo gy'okolera oba mu bifo gye mubeera, gwe dduka bunnambiro oloope eri ab'ebyokwerinda oba otegeeze omukulembeze yenna mu kitundu kyo. Ku nsonga y'amasomero okuggulwa, Nabakooba atubuulidde nti minisita w'ebyenjigiriza ne bannassaayansi baliko bye baatuuseeko nga baakubuulira kabineeti olunaku olw'enkya, kyokka akakasizza nti teri ssomero lyakkiriziddwa kuggulawo eri bayizi abatali mu bibiina by'akamalirizo. Mark Jackson Kasule, BBS Telefina, Gambuzi.